ekisiru so omukazi awoma nze wentu we muinzo omugira inyenye ekiwato kyo bulungi skina bulungi beranga wajifunza oba wasika alhamdulillah bobate wasika akabugu mukaberengo inengeri joka kuumira yo yeah ate kati kyo kiba kisinga kawo kyo kiba kyasinza awo tere kisinga awo oyinza sanga omukazi nga teyasika nenga bila kuwomero singe yasika namba walai noga jiji hadi tufaje mvaji bile nga oli ayine bigaga nenga baba mtaina makulu nge bigaga bya musala busazi kugambi koseka mnyanya ekigambe ekyo tekimpulike kira bulungi naye tugenderawo wayogera ebigaga bayogedde bubi ebigaga mu lulimi olwaffe tubashegeza ekintu ekyonoonese ate kati mu lwammwe kati twogedde mu Luganda simanyi oba olwammwe Luswahili oba luki ayina ebigaga bye bambi yabisika ne biwera naye ate nga tabikozeseza naye nga ate tabikozeseza bulungi oli mutuufu by the way abasinga babitutamya anyway kyekyo sirina kyengenda kwongerako kyamaanyi bamikwano omukyala awooma amazzi newona banerizinga lisammuka likomeri naye nga tolina mazzi gaseerera mukwano empomba yo ebuusabuusibwa amazzi gombi tugeetaaga by the way abakyala omanyi lulina babalirako ku bika by'amazzi oba tunaabiddamu buzzi baddiya naye nga tuwabibala tulina amazzi agaseerera amazzi agaseerera ga mugaso nnyo ago kuba omukyala atagalina tawoomerwa kkola ki ku muzina nga Faluke official watugambye sirina kyamaanyi kyengenda kwongerako nze baddiya kansubire mu kitegedde kyo baddiya ennamba yange li 0705 76 7063 0705 76 7063. Faluke official oyina kyogamba abantu tuve wano omuwala nga byonna byonna obirina naye nga tomiima byonna byonna obirina naye nga tolina bbugu eriyo linga yagaziwa naye nga amanye gibatanagirika artificial nenakyo byanjawulo Jesus oba okitegeera otumazeemu amaani so kati gwe oba osobola ogikwata n'ogigattagatta lwaki togirekayo neyeegattagatta ati kalinaebala neevaayo leka tukireke ngayo yeegattagatta kati atasobola kubanga yeegattagatta eyiye good enough balina omuntu omutuufu osobola obafunira eddagala gwe atalina simanyi biki byonna atamanyi kyetuyita ku miima amatamanyi kyebayita tight omwami n'akuyingira nga omunywezezza muli naye n'akuwulira akavugumu ako nga kamubugaana bulungi.